station. Okay. Omulunji atulaba alim program Kigudde Waani akawungeza kolina ku olwalero ngaba nakugambye nti natambudde nenzi jacket nakawa nkwebaza nti wabale nyo balire ddala nguddeko mu obano tubayita bagatto kitufu lyerinnya lyabo bagatto mami batundanga to bakyala batundanga to nolwekyo gwe mulimo kati oguli wano okusingira ddala bobola bagwe ali ku TV akawungeza kolina ku olwalero ngandoza nebo kiba kikwetaagisa ku parkinga ko wano jinone era kiba kikola engatto z'abaana b'amasomero engatto ate nno nga ddala kiraba nti origino dadi lwaki tetwogeramu sebo gye baleko obulamu buli butya bigenda bitya kati onyuka oba inawe ogenda kamubulo nawe enda gankoyi okoyi bukoyi omudidi guze sente ziriwo teguze muzeyi nkoyi nakawagambaki akawa mulungi bigenda bitye engatto zitambula zityo okutwaliza wamu abantu abali eri beegomba kusuubula ngatto gwonyuka saawa zi zitambula sente entono abantu baavu sente entono abantu baavu okay sebaani gwe gwanita nze Ahmad Alumanyika Ahmad Alumanyika salamu aleikum wa alaikum salam manyika baba diraji bedna mamba sebo mamba tefa tama mamba empye enkadde enkadde sebo enkadde ya mama wange ya gabunga okay Muna Uganda nsabo muobo bakabo tumira abantu mve wana. Mukubiriza bannange bantu ngwengero kola wa descent zirabika. Ne bakole. Bakole. Akola abamwaufu. Aha. Okay. So. Banyikire. Amina. Ninza ne yanze. Kale so. Okay. Wale nyowa dala ochali mu program Kigudde Waani akawungeza kolina ko olwalero. Chinese, Chinese. Hey, come, come, come. How are you? Come. Okay, olim program Kigudde Waani akawungeza kalero ndi nakawa mukatale ndi mubagatto. Kati sose no mugatto omwami kati ni no mugatto omukyala. Oliyotya mama. Je bali. Olwo ke experience okajja ku mwami tata obagoweyi anoga kantu ndengatto. Ndeneyi. Goweyi. Abasinga abakyala baba bakola beyita bannamwandu nawe boli. Nedase. Abatunde mmene n'ennyaanya bagamba bannamwandu kati mbale mayina awo linnamwandu. Sirina mwandu. Mama gwani. Bampita kanalo beti. Kanabani? Kanalo beti. Kanalo beti. Kanalo beti lachi. Ovene neno. Kukwata hey. Nuno lugudo. Kukwata yosef. Okobachi? Ndiyo sef. Olio? Ndiyo sef. Ozira nsonga? Ozira nsonga. Kanyiriro kasikini olio bichi? Tulia burungi. Umami akulabirira? Yosef. Okay. Emirimo gigamba ki? Emirimo giri wano. Business gwe bossi we, gwe bossi wo oba oinayo boss. Nze bossi wayo. Gwe bossi wo. Kati gamba nze bossi wange. Ngamentia? Gwe gamba. Nze bossi wange. Gwe kyenyogera kyogera gamba nze bossi wange. Gwe bossi wange. Olwo engatto zine y'abaana eri musene ngameka. Ebiri kitundu kwesatu. Ebiri kitundu kwesatu. Okay. Sabo tumira abakulaba akawungeezi ka leero abagula engatto zo. Tumira abakasitoma bange bonna abangulako engatto ennakawo. Okay. Kati zino ziba za mmeka obi? Zo za mitwalo ebiri. Mitwalo ebiri. Shafiki zino z'abaddaayagala zaagala nnyo zino abavubuka abo. Atuguleko era safiki. Era jabagulako. Tumira omwami nve wano. Tumira mwami Fred Kanalu nti mutumidde nnyo. Okay. Ate abaana. Nabaana bange bonna. Mbadde mayito linaayo. Kinange bwe nkula njagala mbeere nga gwe ndowe okuzaala. Weebale nnyo nnyabo. Omukyala omugatto omulabye. Weebale nnyo. Mala okunoonyayo omugatto. Oli mugatto wano? Jebale. Gwani taata? Nze bampita Jacobo Muzeeyi. Jacobo Muzeeyi. Bampita Jacobo. Gwe Jacobo? Okay, mba eri amuzeeyi oli wadde nze. Nze jajjawo. Omuntu akusinga kasi. Sirimu. Nze nkusinga sente gw'olabye nnina sente. Obviously. Kolera TV teziba sente nawe. Iyo era obviously obera na kakatona. Mve kugwa ina capital yo bukadde abiri. Nedda sewo. Nedda sewo. Bigenda bitya. Pola mpola we. Emirimo. Bigenda mpola. Ka ize kabaka mekolo. Aka ize nkaguza ebiri kitundu kwesatu. Okay. Nenga bitambula bitya abantu bagula. Bagula mpola mpola. Mpola mpola. Bajja ne batajja we bityo mpola mpola. Wabaawo agamba nti bobeera mu mugongo gwa munoto tunda kati gwali eno mugongo gwa omukyalo omugatto tunda. Akisinziira ku mikisa gyofunye ku olwo. Buli omu aba n'omukisa gwe. Asobola okubeera eri n'atakola.
Tumira kulaba mve wano ku mudala ago. Tumira ko ba customer bange bonna bonna. Abajjane bagula ko wagene ngate nakawa. Mami wange na bantu bange bonna mchala wange. Bonna mbatumide nyo. Bale maito ina mchala. Ngalwa. Okola zaki bakukula. Soboka muzeyi. Babale nyo badala. Ngenze ewo mugato atunda canvas. Dadi oliotia. Yende mukama. Nga ambise obazinyika obenkube ezikubi. Mba kuzoza okuba sayanga zenyiride. Bigenda bitia. Bigenda bulungi se. Kati gwe bossi wo obo inakozesa. Nze bossi wange. Gwe bossi wo. Yes sir. Okay, okutandika business dala omuntu kimwetagisa ki ngomuvubuka. Kasita abana n'obwesigwa business telema. Okay. Choli nawe kino kyotandika nakyo. Ninga bitambula bulungi. Bigenda bulungi. Nsaba otumira abakulaba bonna. Ntumira ku mama wange ali omukyalo bamwita Justin Nalweiso. Nentumira ne mikwano gyange benkola nabo. Nti ndi eno Kampala netetenkanya. Wetetenkanya. Yes. Oddeyo omukyalo ojoge. Zeyo nzimbe. Wabali nyo wali dadala wachali mu program KIGUDDE WAANI akawungeza kolona kolwalero. Ndi mubagatto mwena gudde na yagadde nyo mbeleko mubagatto. Nsime nyo nsimi dadalo lukuba anti basajja bakozi baamini mobalungi. Bakola na abakyala bakola. Bonna nolwekyo nsazeewo ntambule kate nambule kubalala. Abagatto mbafunye. Ine mama nandi kufunye. Chalo. Mchala wa Katonda oyo mukwata mpola osoka notukawo noyimirirawo nolinda amale akanyiriri wa maloka maleo nomuganti mama jebale mama jebale ko oli bulungi mama ni bulungi emirimo gigamba kiwano simibi mulimo gwonda ba waguteeka mu Katonda sente ziri zitya zijja Zijia mpola mpola. Tina wajimanyi mkama mgabirizi. Era mkama ategwe tusaba ekera bota sabo yotofuna. Mamani. Le mama mwole. Okay. Nisaba utumira wa kulaba bonaba gule ngato zo wano mami enakawa. Mwela wakastoma wange bonati imbaga lanyi. Nanyabo. Kubanga ibambeze zao. One familia yange na bomba tumite. Amina nyabo. Kubale nyo bali redala. Kale sewe. Neyo nyirida sente weri. Tiba cha mkama. Mkama Katonda ya mua kanyirido. Wabale nyuma mama kuzala wa. Wero obulenzi. Uli wero wero mweba akaona wo. Mundu zaba malao. Yefe. Faba afikao. Mweba afikao. Amina. Wabale nyuma bali redala wa chali mprogramu KIGUDDE WAANI akawungeza kuruna kuru walero. Na gamenti ndi nakawa. Kati ndi muba gato omuchalo omulabi wa Katonda wa kukwata mpola. Kudedereza notuka n'omugamba nti mama oliotya jebaleko. Mugamba nti yes. Kati oli ngulu oli manga. Ndi wano mimi lelele na ufagayo. Gwe bosi wo. Nze bosi wangi. Kye kiriwo. Kye kiraba. Wachikolotia. Wamenya banka. Samenya banka. Emyaka jonga mitoko bane kapiteno yena. Kubera na bwongo. Bwongo kuyia. Bwongo kuyia. Jebali. Kali. Gwani. Nze Vincent Sempala. Vincent Sempala. Emirimo jitambula jitya wano. Jitambula bulungi okuja ko customer besibye mko. Sokoleke kati nange nemba nga ninano business olo kiba kikola tukola bulungi nyo neba gamba mutale baloga kitufu mweroga abantu wabira dogo mtu akolera kugundi ye otunda bibi anti oli wa Katonda omulala daka inzo gama nabuka chira omulana gama nabuka lwera kati go wabuka mugachi zinabu de sina gwemboka se oli wanu Kampala ndi wa wanu Kampala site site boni tulibagezi bawani ochitegera tumira abakulaba bonna ku Salam TV akaongeze kale tumide ko mama wange ne ntumira ko baganda bange benkola nabo wanu bonna bachalibo bachalibo bange bonna batu tumune na batumide abatumide serebu hamweno ya mlabe mugaga ne wanai sente abantu bazikaba naye abantu balina sente umuntu asoma ku mawulire nanyo ekikopo ky'obuugi iyo manya anti sente alina tato oli otya mukwano arenga chairman ye chairman wa bagatto chairman wa powawa tato oli otya mukama wange gunsinze sebo toli nzo muli mutieno ya tuliso nakawa gamba ki akawa mulungi manyi fe bwetubereyo mawulire gafe ku zi TV twatwagala nnyo okwogera ko namwe n'abantu bamwe okulaba nti abantu babereyo ne bamanyi ekitiibwa ekiri mirimu obutala abantu baadde babutya nti bamwe empisembi ne muli musente kubanga tusomesaza mu abaana n'amaka ne tugalabirira okay sebo gwani tata chair manya ganga nze sebo
Sebunya Geoffrey. Sebunya Geoffrey. Zukuru wa Kasujja bakuzalawa. Anza mu Masaka. Eh wabuka lwera. Atekeko ne lyani. Kanga bwa. Kawo nawo. Ngaba kuogerera bingi. Abo be bamanyi. Jebale. Kalisebo. Oli kujonywa. Nekawulire. Oli kenekawulire. Ewe tulindira ko sente. Ewe mulindira ko sente. Tumira abakulabo bayite bajiba gulenga. Abo bonna abanda ba. Dala wa customer, abenganda, abemikwano, abagaliza ekitundu kya fenga na kawo kugenda maso. Yes, sir. Mbatumideko nyo. Amina, sir. Yeah, yeah. Wabale nyoba, dala wa chari mprogramu, Kigudde Waani akaongeza kolu nako, ndi mubagato, kangendeke wa mugato omuchala. Oli wa mulabi omugato, noyo chairman umulabi omugato. Nae. Oli otya baby. Jendi, sir. Jebali. Kale, sir. Ye gwani mama. Nze Esther Mutesi. Esther Mutesi. Eri nyeri ondi akala nnyo nendwa odira ba. Nali nsome gombe nga nina girlfriend wange Mutesi. Soba go ambula ko baby. Tulabika yenze. Mutesi oko ba kibana. Tewali. Tewali. Wazira nsonga. Wazira. Yona getse no. Kwanzo mafena. Obwana kati oli mbumeka. Busatu. Busatu. Ozadde mpola. Kankubulire luno oluguuda abalukwata oyina okuba n'obwana bungi kyovula bettaka lyaffe eyo gyeriri ozala b'osobola bali bati balungi Mutesi nsaba otumire abakulabe nga tozikoledde mubanga ki myaka ebiri omwami yakukkiriza oba wapala bupazi yanzikiriza oyinza okuba wamuleka mukyalo maye njire kukola sente sente njire nakawa sente diriyo Neda. Neda. Tumira abakulaba. Tumira abagato banange benkola nabo bonna. Enyabo. Ntumira ne bakastoma bonna baje batuwe sente. Okay. Ngui ne doboze dunjo jo jokole ku TV. Nja kuja. Onajja. Yeah. Amen. Abo bali nyo mute. Kale. Kati omwami yani. Ye bafote Steven. Bafote? Steven. Ba kati bobo sala kulinyalye bafo. Ne anange gge. Yeah. Ensene ekintu gomanyi bwokikwasaganya jebale sebo salamu alaikum waalaikum salamu wa rahmatullah oli bulungi ndi bulungi sebo gwani dadi bambita sekaisima sekaisima ogambo tasebo sheke jebale sebo sebo sheke kaneombe bane njogera ne sheke akaongezi kale mu Kigudde Waani sheke naam bigenda bitya wabitawe bitya sibiri bi mugamba mutye nakawa agamba ki nakawa Wate wato sente zibuzemu kenakuzino. Sente zibuzemu neyo swabulu saba Allah jakuleta. Zija kuja. Masha Allah. Yeah. Okay. Yeah. Wanukolede ubangaji? Banga ni miaka ngetano. Miaka ngetano. Niyo chuseko. Duli sibu wali. Wechiri. Mchala aliate. Sina mchala nchanu. Oli indaji. Nena kuwasa. Kunye nyango bakedo. Sawa anenda sewa. Wako engele. Chali inda kumulisa. Geda kumulisa kakamuli ngake chikaji olioko watse bakuzala wabutambala nze ndi weluwero bulemezi luwero bulemezi okay mumu awo nawe mundu ifeto awo ne mundu zasekere wamwe ne baba jukira munaye batu erabira nakawa mulungi nakawa simubi tumira abakulaba ntumira pozi mama wange tata wange ne bama we jini wa jioni we bali wano bandaba okay ndabira mute Mutesi walaikum salam wabale nyo wabale redala uchali mprogramu Kigudde Waani akaongeza kolona kola lero hanjogereko na abakulu abatunda ku nsawo wano ngenda banonya pola mpola nzikiridde mu bagato munda Shafiki ya majibu aneiya okwenonya nenga nkugamba nti wabale nyo bali redala gomunaffe atulaba tulina kawa mukatalo lwa lero gye nakoledde baby. Kuli otya baby? Bulungi sebo. Jebaleko. Kale sebo nawe jebaleko. Ningo yogera bulungi omnavao wano? Nedero ja kuvao. Mami alikumpi mpi wano? Ah. Nesina mami. Chuka bananga olimba. Yesina. Ochali muto. Nyo. Bwaba tolimbie myaka olinga mwemeka. Embasi limbye myaka ndi 17. Ayo defy romid. Agasaja temujaye no kato nyo. 17 atenga kongedde ko gumuka baby. Bigenda biti. Sije ko bigenda mpola mpola lwa kuba bitambula mpola mpola. Kati gwe bossi wo. Nedda.
Nina bosi wange. Iye. Tebamu kuatenga akoze somwana omuto. Nedda. Omala okusoma. Namala naye ninawe natuka sente nezibula. Kati atenga ninakola. Ndabe shigenda maso. Kuma mmekao. Siniafo. Hey, watulanya. Betuige chalani oba chichi. Chalani sagala. Sagala chi. Ketalingi. Aga ketalingi. Iye. Nenda kuwa basari gwani amanya. Nze naigaga shamira. Naigaga shamira. Salamu aleku. Alaikum salamu ala matula. Naigaga shamira, ketalingi, oja kuja mkutuale kuna masuba college of commerce bakuwe basari. Nze njo, nze njo kuwa gira nabo manjibie tukola mwebi. Nea nziza sebo. Tumira tata ne mama. Tewera bilano? Tumira, kasoke ntumireko mganda wange suna. Mako kufawe shirinya na matawa. Nziremu ntumireko mama wange na abidia saida. Tumireko mikwano jange. Tumireko mganda wange Agnesi. Tumireko Morini, Honesty. Uchitegira. Tumireko ni mulamu wange. Okay. Grace. Yeah. Mukababawo. Mukababawange. Ate boyfriend. Ne Bernard simwera bidde batshaye Bernard. Ye boyfriend. Mkwano gwange. Ate best friend. Best friend. Tumirako Kasozi Godfrey. Yo kuobokoma. Kasozi Godfrey. Si yeye. Yani. Wale nyawa dala chali kulitimbele uwe mirembe salamu TV program KIGUDDE WAANI akaongeza kwa wale do ndi muba gato limu ngato za mupira bana bokalo bana abakulu abakulu ya meka abakulu waliwe yomu samvu kumi paka kumineta nasa tu weziri nga ya mupira iye nga ya mupira ngeenda kusambira Uganda Cranes tulabe embera nga bweri nga wale nyo wale dala wevi tuwa wevili ngeenza wa coach Kochi, ochitegera. Sanzo kulaba. Gari, sebo. Olibulu onji? Yes, sebo. Bigenda bitia? Sebi. Muni mutia nakawa agamba chiwa na mungato? Nakawa aliawa watu watu. Mwe ya gala? Ya sinyo. Otude wano mira mango kabebi katude wali? I'm already booked. You already booked? Yeah. Oka kasa? Yeah. Never na gwani sebo. Yes, sebo gwao Dennis. Sebo gwao Dennis. Vitambula bulu onji? Vibiria, webito. Good one fair. Nenge ngato bagula? Bagula. Mpola. Ok. Nsaba otumira abakulaba bagule ngato zena. Kawa wano? Ntumira ko abe. Abe! Ezeo? Ntumira ko ni waso echirinya. Ntumira ko ni Drake. Ok. Nechitum. Eh. Bona bona bachari bange. Nesuate ruero. Ok. Nedi. Eh. Na Brian. Ekitegeeza abasinga wano musula kiri nnyeyo. Akale onuino kunonya lenti wasobola kubanga wagwa. Level wegwa. Waliwo abasula bwayise nawe nabo bantu. Naye mazibu ebulamu nga tosula wa? Bwayise. Bajja okunona. Wale nyewe ddala okyali mu program KIGUDDE WAANI akaongeza ku lunaku olwaleero. Ndi mubagatto abengoye nengerayo balengere eri naye nga olwaleero naluwadde abagatto ndabe engatto munaka waziri zitya bitambula bitya mbaddeko mbakyala ndiko mu baami batunda ngatto nolwekyo gwali eyo osobola okujja n'oyita muko n'ofuna engatto y'omwana ne tuva mu byaki bakaba gavumenti etuyambe oli otya mama gye baleko kale sebo oli bulungi ndi bulungi sebo muli mutya Tuli wanembele tunyiga. Mbele banyiga. Government ye bayambe. Abantu bonna bagambye oweddo labi katoli mwangu. Ama ndi mwangu. Obe bazibu gendi ndoza. Dayira. Enze ndi mwangu. Bigenda bitya wano mami. Bigenda mpola mpola webityo. Mpola mpola. Sente zibuze ndoza. Okay. Mchialani. Mchialansubuga. Okay. Nsaba otumira bakulaba esawe na kaungezi. Abandaba. Tuli kumukutu KIGUDDE. Salamu TV. Salamu TV. Ntumira abanda babona bona abenaka wabenkola nabo. Abagatto. Abagatto. Na oli mugatto. Bano bayitawo mu canvas, ba canvas. Mu canvas. Canvas zone. Canvas zone. Muganto. Okay. Amina. Batumira bona bona ambe bazemirimo je bakola. Amina.
Ate omwami. N'omwami mutumidde yebala okundabirira n'okunkuuma. Ankulaba akulabirira. Mubeerawo olwo. Tubeereyo mu Kiganda. Kiganda. Omukwano gye gukujja eno gyokole. Nenjija neenoonya ekikumi. Oyiye ekikumi. Naye nakkirira gyayiribira. Naye n'agenda. Okay. Obwana eri mu bumeka awo. Obwana bubiri. Obwana bubiri ozadde empolagiro zaale nno. Munaye obusobozi si bulungi. Katonda yalabirira abaana. Weebale nnyo balire ddala. Okuzaalawo mami. Banzaleyo obusoga. Okubaki. Bazira mu Iganga wazira bigamu. Bazira bigamu. Aye batukobere kunti abeeyo. Bazaala obwana munaana kamu bubiri kumi. Bakologwa naduli kati. Bakologwa naduli. Ayo akuba omulanga gwa naduli avaluwere. Weebale nnyo weekaza munno. That is simple. Olimiro batanjogeze. Mama olimba. Aja. Olulimiro batanjogeze mbonyebonye ne TV eno. Nenga ndiko mu baami b'engatto wano. Yakulaba engatto zitambula zitya bitambula bitya. Si buli utatano. Yebaleko sebo. Canvas zone mwendi. Ndi mu black kati. Kati black. Kati black shoes. Okay. Black zone. Black zone. Bigenda bitya wano. Wano kale si bubi. Si bubi. Naye kuba nti abantu baavu. Nenga kuba bagulagula nenga era si embeera eri awo nti yeeyagaza. Si esanyuse nnyo. Aha. Okay. Yes. Olwomu engatto wano eba mu ssente nga mmeka? Engatto kutandikira ebiri kitundu, esatu, ena, n'etaano. Okay. Nenga ko tezirina fixed price. Okay. Kuba ne wompe kumi rangi twa nzira. Mugira ne mukaya nambu aba taxi batuseera batugira akati mwenga temuina beeri awo nti yeyimiridde awo. Kyokyekyole tulina bay eri awo nti eri fixed naye. System. Ye system. Okay. Tumira abakulaba ensi yonna ekulaba. Ntumira ba customer bange bonna ne baganda bange bonna n'abalabi basalamu TV bonna. Sebo. Sebo nianze nianze. Kale sebo. Wamma waliwo ze bayira seminti simanyavu ku nabugaba weziri. Ziba mpya nkadde oba. Oba ziba zaawumba. Ezo zona nge nziyitako buyisi. Ndekato nkubi abantu boku. Ndiringa muzina ezamaliba second hand. Okay. Era nkubiriza abantu bonna okujja banguleko. Esebo. Mutindo gwa mulembe. Tumira omukyala n'abaana. Ntumira mukyala wange n'abaana bange bonna baalina. Okay. Nianze nianze. Kale sebo. Webale nnyo balire ddala okyali mu program KIGUDDE WAANI akawungeezi akolunaku olwaleero bwentyo naguddeko mu bagatto. Padde nkuyise kate ng'oli mu buize ate nga bakyali bwe baagala okitegeera buno bwa brawuni buno Shafiki bwayambalira ddala buno okitegeera sebo gyebaleko obulamu buli butya bulungi mukikola mutya wano okubanga mweyagala temulina stress ebintu bitambula bitya tibitambula bulungi bitambula bulungi omudaala gwani gwe bosi wo okay. Ensi egamba kikati bagula tebagula naye ekiseera kituuka ne bagula bya sizoni okay. Gwani dadi Erias. Salamu aleiku. Alaikum salaam. Tumira abakulaba akawungeezi ka leero. Tumira mikwano gyange gyonna weegiri. Esebo. Okay. Bobale nnyo balire ddala. Kale sebo. Bandabire bonna. Okyali mu programu KIGUDDE WAANI akawungeezi ak'olunaku olwaleero. Lwaki tonzikiriza ne nkiggalira wano wennyini ewa mukulu Erias atunda ngatto. Naye nkwebaza nti bobale nnyo webali ddala okuwagira. Webale kulaba Salamu TV. Webale kutwagala. Programu KIGUDDE WAANI akawungeezi ka leero. Wano wennyini wenjagala okugambira nti twegatteko ku YouTube nga Salamu Television Uganda. Twegatteko ku Twitter ti Alibox 71. Ti twegatteko ku YouTube at Salam Television Uganda. Jo kubanga tufuna bulungi nyaba lye Bulaya. Mikwano jyanga bali Dubai message tuba tuziraba. Yasini Juma bali nyo chikanula Dubai. Tuyanze ge message tuba tuzifuna awinzo gamanti bani temuzi tamna ye tuzi tamu lwakadde akabaka tukwata abwetu bwetu bera bali e London family ya
KIGUDDE Joani, amwebale nyo mwebalire dala bali kawempe mbogo kalo matendo na mwebale nyo mwebalire dala bali makindi abali ebweyogererawo afswa natawo bali nyo badalane tiganda bali nyo badala mutebi aluna ne naswa masula nja kwagaliza kaongeza kalunji mbadde ne mugana nkawe ya Shafik munachibuli mzukuru wa Kasujja akomanda 10 mpeda bela bulunji ntumide nyaja tiono gwensembye musonge mu kameroyo haje tiono mutumide nyonyo nkwagala nyaja tisa Salamu aleku. Beda bulungi. Labesanyo omugatto omukyala. Okay, nkisibulida weda bulungi. Akumana kumina mpera weda ba. Omugatto omukyala. Mama jiba.